akatale kina kasiro kali mu mbeera mbi nga mu kiseera kino kasasiro avunda n'atuuka n'okuvaamu envunyu ssaako ekivundu ekividdeko abamu okwewalira ddala akatale kano. Singa bakulu okuva mu kitongole kya KCCA abavunaanyizibwa ku kuyonja akatale kano tebasitukira mu bunnambiro, bannakampala boolekedde okulwala endwadde eziva ku bukyafu gamba nga kolera wamu n'endwadde endala olw'embeera gye tusanze mu katale kano. Akatale k'e Nakasero kamanyiddwa nga akatale akasinga okutundibwamu ebintu ebyokulya gamba ng'emmere wamu n'ebintu ebirala ebikalu, era abantu naddala baggumidde mu byenfuna be basinga okukettanira. Wabula embeera y'akatale kano yennyamiza ennaku zino olw'obukyafu obujjudde omuli envunyu eziva mu kasasiro muvundu ne zeesogga emidaala gy'abasuubuzi ebizza ebikyafu ebiva mu kasasiro ssaako ekivundu ekiwunya ekiva mu kasasiro ono nga n'abali mu paaka enkadde bakirozaako. Nga muno tusanzemu n'entuumo za kasasiro nnyingi ate nga nnene eziremye ne KCCA okuyoola. Kati bo abasuubuzi mu kiseera kino baliwo okuba Katonda nga yataasa okubasaasira obutafuna birwadde ate nga bo basaalumanya abantu abajja okugula obuguza ebintu mu katale kano ne bo bali ku bwerinde obw'okufuna endwadde eziva ku buligo ng'embeera eno yeeyongedde oluvannyuma lw'abakozi b'ekitundu kya KCCA abalongoosa ekibuga Kampala okwekalakaasa nga bagamba nti KCCA ekyagaanye okubasasula ensako yaabwe okumala emyezi egisukka mu 8. Abasuubuzi bagamba nti KCCA bwe yali tennaba kweddiza katale kano kaabeeranga kayonjo byansusso nga tebamanyi kyekyatuuka ku KCCA okulemererwa okubayonja. Naye kuva akatale lwe kajja mu KCCA tetumanyi oba ekwasaganya etya ensonga zaayo oba ffe kati layini eno yonna n'abeera eri kasasiro n'abiki ebiri eri nga tetuyinza kubeera nga tukola ki tufunamu. Kasitoma bw'ayita awo akwata ku mumwa n'agenda tadda ate embeera nga luli tetwali tetugiina nga mufalida waali. Bagamba nti mu kaseera kano omusuubuzi yeesasulira omuntu anaamuyoolera kasasiro ku mudaala gwe kwatudde kyokka nga KCCA akatale kano yakeddiza era yagaana abasuubuzi okuddamu okusasulira kasasiro mbu yo ejja kumuyoola. Waayo olukumi gwe balongooseza embeera si nnungi. Wabula bwe twogeddeko n'abo KCCA be yawa omulimu ogw'okuyoola kasasiro mu katale kano bagamba nti baggwaamu dda amaanyi olwa KCCA okugaana okubasasula ensako yaabwe nti ng'ate nabo balina abantu be balabirira kale nabo amaanyi gaabaggweramu awo. Bwe tuba basunguwavu eno n'abaana baffe babasunguwavu abasinga bano tulina famire so kyekyo balina okukola ne bano nabo balina famire zaabwe kati bajja ne basanga wano kasasiro ng'abasuubuzi basanga kasasiro bati basobola kukola kugenda kulabirira famire zaabwe. Wabula abakulira akatale kano ba market master ba KCCA bwe balabye kamera zaffe ne bakwata enjeyobeere wabula ngeri ekintu kye batamanyira babadde bawaddako buwazi. Inginia David Luyimbaza amyuka akulira KCCA agamba nti n'ekifo KCCA gyetwala kasasiro eky'ekiteezi kyajjula dda nga kati basaba bannakampala okuyamba KCCA baleme kwonoona kibuga. Kasasiro otutuuze kati ekibuga tekyalina bwe kitwala kasasiro waakyo kiteezi ajjudde. Tetugenda mu maaso twaba kulaba nga kasasiro tumufuula maali ng'omuntu bw'okuŋŋanya kasasiro wo osobola okuggyamu ebyenfuna kijja kuyamba okukendeeza kasasiro mu kibuga. Kivuvuddeko abakulu mu KCCA baamatiza omukulembeze eggwanga nti gavumenti yeddiza obukulembeze bw'obutale bwonna mu Kampala era pulezidenti yakkiriza wabula erutuukidde olwaleero nga basuubuzi bagamba nti obukulembeze bwaleetebwa KCCA bulemereddwa okukola omulimu gwabwo naddala ogw'okuyonja obutale nga kati baagala lwakiri KCCA ekomyewo obukulembeze obukadde obwaliwo. Tusaba omukulembeze w'eggwanga taata pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni atuddize obukulembeze bwaffe obwali buddukanya akatale kano maama waffe Faida Nalongo Kimuli ne Chairman Richard Mukiibi. Ffe tusaba mwenna abakulembeze abali eyo abatuli abatusinga kutuddiza obukulembeze bwaffe bwali muzi woofiisi managinga akatale kubanga alaikire munaatoleeta ambyulensi nga mutwala abalwadde b'Ebola.